Diana n'abakoza ngo yakwibwa amasasi yabivudde ko n'omwali n'amufiira mugongo ati atafiidde omwana we ng'abadde amaze wiiki nnamba nga limuleeba mu ddwaliro emitiyana n'abakoza mukyala wa Piyo Katonga abatuuze b'e Buluma mu ggombolola y'Butayunya mu disitulikiti y'emitiyana yavuddeko abasirikale ba poliisi aba Fire Squad baalumba ekyalo kino ne bakuba amasasi era okukakana nga n'abakoza omwana ogwo yali aweese ng'afudde yeye yafuna ebisago n'atwalira mu ddwaliro kati abadde akyali ku bujjanjabi ebyo byaliwonga n'abakoza alina olubuto era bwetuuze okusala n'agenda mu ddwaliro gavumenti emitiyana kyogenda abooluganda abadde amaze wiiki nnamba nga enkya n'eggulu bebuuza ku basawo ekyokukola nga tebamubuulira na buli asafiri nango yabadde ajjanjaba n'abakozi agamba nti buli lunaku era buli kaseera balajana eri abasawo ng'abuuza ekyokukola kyokka nga abasawo tebeefiirayo olwamuluma ekiro lwasulanga lumuluma kati bwe lwasulanga lumuluma telwasirika paka ku makya kati ku makya n'abeerayo awo ne ba kati bwe yatuuma omusawo we yajja ng'abasawo abeegayirira bamukwateko nga tebakkiriza buli gwagamba ng'amuyitako buyisi na buli agamba nti babagamba tebagenda kumulongoosa era bagula ebikozesebwa era n'ensimbi bwe zaaluddewo okutuuka n'asinga yisimo mu famasi ne bamuwa eddagala na buli agamba nti yagenze okudda mu ddwaliro yasanze omulwadde wagudde ebweru era wano yafunye abasajja ne bamusitula okumusa mu sweta okulongoosebwa kigamba nti mu kiseera eky'omwana yabadde atandise okufuluma omusawo we yansindika Oya nsindika eddagala eryo nga taliyina n'asindika owalala ng'oba obuddagala tawiina awe busannyalaza neŋŋenda ne mbugulawo ne nkomawo n'aŋŋamba toyina ssente endala nti siyina n'aŋŋamba naye omulwadde ali bubikunzi n'aŋŋamba kati ky'oba okola lekeeyo essimu nkuwa eddagala wonookomawo onooleeta ssente zange nga nkuwa essimu yo ye kati wakati mu maziga ategeeza nti ali munaku ekitalo olw'okufiirwa abaana be babiri mu bulaga gyavula abakozi bagamba kyokka ng'ensimbi ezabiira mukazi we zimuweddeko fiiddwa abantu babiri olwa gavumenti okunsindikira emmundu nga zava ku puliisi singa bamukuba kasalo oba muggo twaligambye nti babijambiya newe zava tumanyiwo ate tebatuyambye bannyina ba Katonda n'abooluganda abalala banenyeza abasawo mu ddwaliro emitiyana olw'ekikolwa kino ne bagamba nti balina okukakafu nti wiiki yonna abooluganda abajjanjabi baali bafaayo nnyo ku muntu waabwe kyokka nga baabasawo tebeefiirayo era byonna bivuddeko abaana baffe bonna okufa bulagajjavu bw'abakozi ba gavumenti tusaba gavumenti edduukirire muganda waffe asobole okufuna w'abeera n'ebintu ebyo yatunda abizzeewo omwana waffe Viola yakubibwa amasasi n'afa mu mwaka gwe gumu n'omwana waffe owookubiri afudde mu bintu eby'obulagajjavu bw'abasawo mwanyinaffe takyalina mulimu gw'asobola kukola abeera mu kujjanjaba mukazi twagala gavumenti emuliyirira asobole okubeezaawo omulwadde we n'abakozi agenze okutuuka mu kino ng'akyali mumaziga olw'okufiira omwana yamufiira mugongo nga poliisi emukubye amasasi Bokedde TV eyise mu ddwaliro waliwo abalwadde abalala beekubidde endulu nga bagamba nti tebamanyi bigenda mu maaso Justin Nanyanzi agambye nti amaze mu ddwaliro n'ebbanga erisukka mu wiiki essatu nga mwalwa Juliet Nanyonjo alumwa kyokka abasawo tebabuulira kigenda mu maaso ne wabula omusawo okunsanga nga nkaaba nkaabira omwana wange obumuli obulumi obumuliko ne banteekako statement ne baŋŋamba mbu nayogedde bubi era bagenda kunkolera ebbaluwa bansindika emulago ekyawunyisa abakulira eddwaliro tebalina kye boogera ku nsonga eno Luka Kagiri yakusakidde Gulen ku Bukedde TV.